Abantu b'edda baabanga ne pulaani kubanga baalina obudde. Ekyatuggyako obudde obwo bakiyita ssimu. Ekimu ku bikutawaanya ssimu yo, teri kirala. Era bw'ompuliriza oyinza olowooza ndi mugezi nnyo. Kisa kya Katonda, mwoyo wa Katonda, naye n'obudde mbulina. Nze Mukama bwe yampa okuweereza gye muli, nagaana okukola ebirala. Obudde bwange, ekitundu ekisinga obunene mu bulamu bwange, nkiwa Katonda nempuliriza nempuliriza, kubanga njagala njogere naawe obulamu bwo bukyuke. Naye essimu zafuuka baami bammwe, essimu ne zifuuka bakyala bammwe, essimu ne zifuuka bannyina mmwe, essimu ne zifuuka baganda bammwe, essimu ne zifuuka buli kintu kyonna. Amayembe kati tebakyetaaga kukusindikira amayembe, olina ejjembe oliwa buli ssente gye, era essimu ekulyanga ejjembe bwe lirya. Oyiwako data, bw'oyiwako airtime, bw'oyiwako biki, kasasiro yenna omumanyi. Abafu tubasuna bategeera nga gwe wabategedde dda, simu yo yeekubikira. Abalwanye tubasuna bategeera nga wabategedde dda. Abaawukanye gw'osooka bategeera. Ebizibu byonna essimu. Abasinga obungi muli ku bizibu byereere. Gundi avumye leero, gundi n'amwogoloza, gundi wamuwulidde, namuwulidde, sina byakukola. So you lack plans because you don't have time, yet you have time, time that you sold to gadgets. Obudde mwabugabira simu. Bwe tuneeyongeramu emyaka 50 ng'abantu bali bwe batyo, abagezi bagenda kukendeerera ddala, kubanga era olaba bakuteddeko ne AI. Gwe totawana kuddamu kulowooza, gwe totawana kuddamu kukola ki? Kulowooza. Era ebibuuzo kati bigenda kutandika kukolebwanga ng'abaana answer zonna bazijja ku masimu. Waliyo eyo abaatula ne basalawo bo balowooze, ne basalawo abalala bonna basiriwale. Kati tuli ku artificial intelligence instead of natural intelligence. Once you lose natural intelligence, you've become a dummy. Tolina njawulo nakuuma kebakola kaddole ak'abachina akasavinga emmere, kubanga nako baakateekamu buteesi information. Naye gwe Mukama ena bye yakuteekamu tebabisoma na ku masomero. Teri ssomero lisomesa Mukama byatuteekamu. Kati mu kifo ky'okujjula omwoyo, abantu bajjudde intaneti. Mu kifo ky'okujjula omwoyo, naawe obwongo bwo butambulira ku data. Awatali data obanga munywi wa njaga, oyagala fumita muntu kiso ofune sente za data. Kyekyannemeza ku simu zino, I mean, kyekyannemesa ku Bayibuli zino hard copy. Hard copy sisobola kutuuka ku kituuti neŋŋamba nti intaneti eri slow, olunyiri lw'enjagala obba wasirulaba. Hard copy ntambula naye Oluzungu naye Oluganda. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gaze.